Oyino limbali wakoze kabaka munyango wabadde otegeza ki? Ya kabaka wabaddewo ebitagenda bulungi kabaka munyango. Nalabanga bavuma kabaka ku social media bavuma katikiro ne kinnuma. Umanyi kabaka nze nga manja muina mu omukisa gumu. Tisaba sajja ye Ronald muwenda Mutebi nze Ronald. Kandi wadde kabaka omulala nze obutaba Ronald soka toenza muvuma ne sirika. Katikiro musajja wa mutima. Nange ndi wa mutima katwenza kuvuma katikiro ne sirika. Wanza okudda katikiro omulala neera nga si wa mutima so. Ensonga eyo njirimu nnyo. Esebo. Olimba olukubye ngo inabo olukubira. Ah nakubye abalumbo bwa kabaka babadde nyo ku social media na nabalumba katikiro na balumba kabaka ngomuntu. Kinnu masagala kwekoza. Nakubye bde balumba bwa kabaka na balumba kabaka na balumba katikiro. Ya. Tumuwa mukisa akigende mu tumwagaliza buwanguzi kyenyizo gamba kyokka atandika akole enteekateeka ennungi tumwagaliza buwanguzi ya tukenda wali wavaayo okunga wetegese okwesimbawo egombe eyo byakomawa saagala kubuuka kitaba kye sinatuukako tulinde ebya 2026 tulabe ekibiina kyowandisa wakitunda what No. Sawa ni sokuchivina. Yeah. Idi Kenzo tumoza ayuzo kufuka presidential advisor for creatives. Tumoza ayuza. Yes, tuwa wazane president okubanti ya mulengede na mwe kifecho. No. Si, atechi utachigana kwe balizako muno. Okay? Abaganda baganda bachiwa degundi abawantondo ne tumoza yoza tine tuobaza ne president okubante atandi sokulaba artists naba ovunanyizibwa buligo no ndoza yabwe kubanga tulekera okusaba naffe wansi muno wabako nga yerwanye ko na yejja wansi na asituka muwagira ibereyo atabwo omusikayo busisi ati tagenda kula ya masinga bakulembeza bitabo bino nti mwa basajja abalina zi degree mwa bagwanide before bino naye bawo abantu abako mu senior 2 senior 3 p7 ekikulu amanyi asanide ebanga lya mazeo aize chemanyi tajja kulembera bulungi okay akatalekeka graduation yo kwanaliyo walina mukwano mutawale bino mwaso batamasoma twasoma fena no Tamar Junior muvubuka yali hambo mukakamu era mukakamu mugezi atabina bikola binefuja alikola rwa show naye ngo omuntu musajja mugezi nnyo musajja mukakamu musajja wabantu ekitiibwa era mwagala nnyo okay. Yes mu butuufu mutwala bambi omukiso mukubagiza naye naina contracts z'abantu Honorable Chua ndo yali hapa contract singa nyingi atene zigwira dala mu week. Nenga numiro amune irange na muno nyako bami mukubagize ngo omuntu. Izima ya Luminai twena ye makere so nyoliro amuna ye. Acha bayimbi mukuba ba promoter babategeka. Tukola ki? Acha bayimbi mukuba ba promoter babategeka. Ekyo kiri jeno, tekiri jeno nti bayimbi bonna kiba ku muntu promoter na ba mutegese. So la kigeno la izinga nti bayimbi bakuba ba promoter. Ya. Tukula cha wizo cha yakoze kwa ku mukuru no bacho chogera coach. Busungu bawo ne bakwataga ne kuba buli omuyetaga munne. Badingane. Omuyimbi yetaga promoter ne promoter yetaga omuyimbi industry okutambula. Olusi promoter omubanja natakuwa eyembera yetagisa okutekebwawo oba omuntu alina genda ku police mukulaba okuko. Awasana we nkwatagane nnungi ngawe batandika obulungi gabakanyiza. N'omulimu bwe gwali wedde bali baze tufunye wetuti. Watu firidwa ni wadamu ni bakola gana kuba CSH sosa ate CSMB yo buli omu akyetaaga munne so buli omu yetondere munne bademba kwatagane batambule thank you so much okay ndio ah
kati ensonga za mudanyo njya kumala kogera ko na emanye kitufu sinza kukira cha social media ne commentinga ngatoli munange solo musika ne mugamba kiri kitya then ne commentinga ngamaze okufunira dele kitufu ya tenange bade nze kusanyuka mwana okwa na akawala keita Haji and something high Haji Swaga yes bambi bebale nya bana bana abato talents bazitadde mu amanyi ya tumena wonyo miro emisanyo ya theater nyo binyumira nyo nze siri nyo mulabi wa mpira na show entertainment nyumira nyo yes theater nyumira nyimba byo bityo abasinga bali bagamanti theater zagwa abantu bachagenda mu theater abantu we bachogera na ye abachagala iradira tebogera bo bolanga bajabuzi bali atabata abagala bigwe bogera bogezi cyo sanze kushoya gishwa bambi kategese bulungi ategese bulungi a performance bulungi tanapwe badde nunji era kiraga nti entertainment egenda mass enageraga actually zizeno kunyumirwa bunyumirwa naze sedezetse se kuyimba naye naze kunyumirira nyumidwa Do you see me, I don't. Baby!